Atuli ku lifestyle mobile tugoberera katusubire muri bulungi muri mutyamwena nje musinzira embabuzi zako ne mbatumira ko katugende ku Bobi Wine. Bobi Wine yono onakule gulaweze miaka 38 nje agase ku miaka je abantu banje bavudde okubanga bayozayoza Bobi Wine nokumujaguliza akawamu olokula. Bobi Wine ono tachali musajja wa bulijjo muyimbi ne yafuka politician. Awata lechi yafuka a very big threat to the government. Yafuka politician ni wadala. Era atamanyi Bobi nguye mugwanga talimu. Engombo nga people power yava ku Bobi. Engombo nga chikomando yakomerawo ku Bobi. Engombo nga bada chiwanyi wenda Bobi Wine yabikola. Abamu kubega se ku Bobi. Okumuyo zayoza ye mukuru Besigye. Besigye ono ayinoba kawasi nikile Bobi Wine wenja ule nyo bwa luzungu. Agamente in our corner, every gear gets ever more challenging, demanding for us to be more imaginative. Happy birthday, yaka isa kumukutu kwa Twitter. Muno waka mungu kuna gati Bobi Wesibe Bili, eno jetuli sibi yangu, musonde afengaba vuganya government, ebintu yongu kubele vizibu. Ndozo ono wayakuburi la mazima, ebanga gonya ili mazo kugamati, muna angengekeza habula, atoloze bekulima kubesula mazi. Wane miaka abili ya gasembia yoyo abade leading opposition man mu Uganda chitegeza bwagamba Bobi nti eni wafe buli wiki wikanaku byongera okubeera ebizibu oba ino kufuka omugezi ennyo n'okubeera omuyiya n'okubeera omutetenkanya okusobola okubanga oprovinga n'okuyitamu okubeera wakabi mu butuufu obaka buno obamu ekyokulowooza ku kinene ennyo naddala eri Bobi Wine. Munange ono omukulu a Dr. Kizza Besigye bwato bafuduna atira ko bibwino baka jukira Kizza Besigye ono ngovudde kuchokuba nti abaganda baina olugero lugama nti omwana buli wakula ebanga lwe leitawo omwana ne nyina benkanya babiki menwe sijja tumala yone omwana ne nyina benkanya buli bakula babali ati baganda bali bategeza ki babanya baganda nokuwemula kati Bobi ono yali muto natukizo olugero abaganda lwe lugama nti ebisera lwe biitawo omwana ne nyina benkanya ensonga. Bobi ono yatuka ne yenkanya mentawe ensonga. Lwaki Bobi yali muto nga Besigye already wali ali established. Then after some good time, just juris and obiri kumina msanfu, Bobi we yafukira ekizibu. Wetogera kati Bobi Wine yatandika pressure group ye almost nakokota n'abamu ku bantu ba Besigye n'abamutwala kwera ne bafuuka almost ba enemies. Uyobufuzi. Nti olia na people's government, onena our power, simanya people power. So, waliwo ko kusikangano mgu wawo. Ne Besigye juzi ya gano kulekera Bobi. Bali baga baletani nga opposition, anafuga nyamu 7. Nituloza nti Bobi anajia kubaya asinze kakubu wagize na kuzino. Nemu ne Besigye ya gana, chitegeza bafoka wa rivals. Evitaliko kubuza ya doku wakanya. Na yeo na ageza kukubanga mburi ila wadenga muna nge Bobi ya mana na hava mwomu na mwa. Na afuka musajja wadala. Ndi asolo kukugula nuu kudumila. Kwa mfunda nyingi wawanguli de Besigye. Na dalanga mbani by election zino. Na ye techiganye Besigye kuwa kumagezi gamu kupa Besigye asinga Bobi. Amusingi ya dala nyo bitu binji nyo wadenga Bobi ya sazi na asinga Besigye amani. So wabaka wamwade mwade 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 abala banne baali nabo mu kintu kye kimu okuli abantu nga Norbert Mao wa FDC naye amuwadde obubaka. Norbert Mao amugambye nti Democratic Party General Government has said Bobi Wine to wish him a birthday, but the singer told him that he had been confined in a safe house. Owange. Then yate wansi ne nengerawo omulala Mugisha Muntu naye nabako obubaka bwaweereza nga bw'obimanyi. Okusolo kubanga bayo zayozo omuntu wawe. So, Mugisha Muntu, Babi Itungo, Romba Timau, na wala, Besigye bonna begasi wamu. Okulabi kanti bayo zayozo msajja munnaabwe mbyo obufuzi. Ono kati ya tafomingo chibaita anti bichi. Ono Mugisha Muntu na ya inesiche cha atu wala. Bobi alimu chiche. Besigye yino kati bikongi webili bimiride. Kati bonna batu on round table ni babako chibagezo kwa ngabo gira ganya. Neba muagaliza munnaabwe. Eri musadibi obufuzi. Nafe tukuagalizo kula. Oyongero kubanga omuto gufumba tobere mugezi.